Bamusumba ebivuga mu nnyimba mukama nti tabyagala. Waliwo yatugamba nti okuyimba nga tukola ebikolwa kya muzizo eri Katonda, nti era n'ebivvulu kwayaze bitegeka bya muzizo. Ng'atujuliza nti mukama agamba nti mu Amos 5:23 nti ennyimba zammwe nzikooye okuyimba nga tutendereza kulina kuba kutya. Okay, kisinzira ku kalichayo kalichana nayo mweri. Mu butuufu engeri tigye muyimba wano kati ye yaba Isirayiri yennyini we bayimbanga. Eyaba Isirayiri yennyini ebidongo n'ebibi bivuga byalingako. Kakati kalicha etebyagala ngejja western kalicha teyagala birekana. Ntegede musumba eyagala music ali softi ayimba obulungi mpola si atefe ogwafe omuzayi gwagala kino ekikola ki ekigunda. Kati olwokubanga bawandika polisi abawandika bibino kujisi majority is Caucasian. Erowooza nti music yandibadde muki musenekerevu era ngagwebaagala. Kakati olw'ensonga eyo okufoosinga music afaanane nga owaabwe bakipresentinga nga kiringa nti mukama Katonda takola ki tamwagala. Naye nga tewali kabi era nenaku nebyo ebiseera twawangula olutalo kubanga waliwo wano olutalo lwali lunene nnyo. Titemwenyenya titemuzina titemukola bwe muti wadde nokolako bwe muti okutuusa bwe twabuuza ebibuuzo ku jisi tyabange eno kalicha obaggulu okutuusa bwe bategera nti kalicha siki. Bulijjo ndaba wano nti kasatutuka nti ku divayini titemukoona si wano okawonna nga mulinganga abagamba nti ekitakkirizibwa nti ku divayini nti tikikkirizibwa awalala. Kakati kasa kibeera siini lwaki ate awalala ntikikola ki it's just common sense newebeera di divayini koona otegede koona kintu kyo kubanga tekisoboka kugamba nti ku divayini it is sin naye ate mu afternoon ntikikola ki si sin. Ekigambo ekya heaven sin is every eri uniform yenkanankana bwebanga wano nti ku ssaawa eno sisobola nti kukikola ate sisobola nti kuyisawo essaawa endala bbiri mu afternoon ate nenja nkikola bwe kibanga kisoboka okukoleka oluvannyuma lwa 2 hours in the church then titukolere eddala tewali mutawaana koona music yenya.